comedians ya kusente nanda kanyo kuntu alako mchifechi mwecha akabie nyo mchivuga nchaveta shieta rabunita mulongo mkwano urunakulu watu kantu agenda tuanywa tuaria mbulichimu na mulongo mkwano mwami ya nimerako nantu alako mkafaka mwaka sirifu niba nange mulongo mwami ya limunene msivu bandi nga wolepa mkwano wako kuchocha bandi mulongo mkwano nechesta manyatu yo ya ina mchala we hatenga mkambo msivu nyo uwa itawa mwezi nga gumu mulongo natani kukuluwala mulongo mwende mwende mirako unange nagendo kwekebesa nga ndirubuto nanga mulongo n'omwana omuwala yandoka yandoka mbitundu byekyama nga nvaamu byakulya nvaamu omuceere ebicanjaalo capatirolesi nga nsikira ettala olumu nga nvaamu ebifi byenyama ebinene oyinza ogiyita mutambuza ddembe bambi nga walaba mukwano kale ezo nva zaffe bannange ndowoosa bawuliriza ng'olita omwana omuwala oyo obuzibu bw'aliko nka tufuneyo essimu nga bbiri ate tusobole okuyamba omwana omuwala oyo olwakadde aliko essimu gamba nti alo alo mulongo bannange weebale tuweereza mulongo nsabayo kayimba takalayo kayimba kapafana jayo nteekeyo kawalaza maama ngawe nansala n'emikwano nyanku nasomala jawe bwayise tu bannange abawuliriza nsaba mbeere ku mulamwa tusobole okuyamba omwana omuwala ono kubanga bannange ali mpisibu ali ku simu gamba nti alo alo mulongo nze isi maluwega wano ekibibi mulonge wappe butambala tuli bubi nnyo empuupu empuusa empuufu ate oba ebinnya bipuusa ebinnya tetumanyi pulezidenti mumpe engalo oye senga sebanga.